Abantu abasoba mu 35 bagumbye ku ssomero lya Buwangwa Primary School e Busano. Embalo oluvannyuma lw'ettaka okubumbulukuka ne libikka amayumba gaabwe. Agasoba mu 50. Abatuze batotodde engeri enkuba eyatonnye ku Sande. Eyamala kumpi essaawa 6 eyavaako ettaka okukulugguka. Ifula yabange shiro sera busa. Naawulira liba liri kwa huto. Ula heno? Anyalisa hutima. Na viramushi sengeshi ndi na rulamu ya singono. Na rulamushi sengeshi ya singono na ale hamoa shasi hulu mandi. Ushebuli lebiye nyumanga shi sengeshi ila shata vule mahali kame tia atenu wa shasi wa ama libe huti. Ma, kami mbe si, mkate one of the resident by name is Mukari, Michael is dead in the landslide. Ettaka lino lyayonoonye amayumba, ebirime n'ebisolo ku byalo 5 okuli Bufoto, Buwangwa Main, Buwangwa Upper, Buwangwa Central ne Sheteka. Okubumbulukuka kw'ettaka lino kwatisizza abatuuze ne badduka mu mayumba gaabwe nga kati bali ku ssomero lya Buwangwa Primary School. Bapesi buli yano kuli mu mbeera tsindi, tsintu tsakhalishire, kamezi ketuule mu nzu, kwawile ngo. Obudde bwe tulimu bubi amayumba gajuddemu amazzi tulimu kubonaabona. Nyoere era kwamamba ndi kimika 5 mu 5 nakubona ziga ebintu bino 5 nyokunyoere era n'omushiro abeekikirano maani epapa sesabe nombani gavumenti nyalize huhuyeta. Embeera eno esinze kukosa bakyala, abaana n'abakadde nga tebalina mifaliso, bulangiti wadde amazzi amayonjo. Jackson Masisi ategeezezza nti wadde ababudamizza ku ssomero lya Buwangwa Primary School, naye embeera si nnungi n'akatono. But bad enough, since yesterday as we take them, they have not taken anything like food. That's why I, as a chairperson in RM, I'm requesting the government to assist those people in the camp. Omwogezi wa Uganda Red Cross Society, Irene Nakasita, agambye nti bakolagana bulungi n'akakiiko akalwanyisa ebibamba embaale okulaba engeri gye basobola okuyamba famire ezitali zimu. Era nga ttiimu zaffe zikyayongera okutalaaga nga bakola assessment okwongera okumanya obwetaagufu bw'abantu mu bujjuvu ate n'engeri kye tuyinza okubayambatu. Agambye nti obuzibu obweyolekedde kati be bantu ate abayinza okulumbibwa akawuka aka coronavirus olw'omujjuzo. Wilfred Masaba yakusakidde guli erino ku lwa Bukedde TV.